mwana wa tata mwana wa dadi abadde asagasaga nankusaba bambi ekkalira temula bantu wana makagaba nagaga ababedde mu ggwanga erya Uganda naye America jirabe dduka olunaku olwaleero tuli mu Los Angeles ekifo musulwa abagagga ababedde eri e California naye bwowuliranga munnayuganda ngagamba nti nsula mu Los Angeles mu ekitiibwa kye kakati olunaku olwaleero mugazi obwongo nkuletedde amaka agamu ku gasinga sinakindi nga ge gasinga ebbeeyi mu Los Angeles gano si malala ge ga Playboy Mansion era gano gayatiikirira nnyo myaka gy'ensanvu olw'obubaga obwategekebwangayo obwetabangako baserebu n'abantu ab'enjawulo ab'amannya ku lwaleero nannyini maka gano si mulala ye Kabejja Darren Metropolis era ng'ono mutabani wa nagagga biliyoniya Dean Metropolis era olw'okubanga amaka gano malungi ebitagambika ogatuuka muno yenaamirira buli kisenge kyefaanana kyokka buli kyolaba kyanjawulo toyina w'okisanga walala olw'okubanga ga bbeeyi ate nga ga njawulo bakwatiramu ebintu eby'enjawulo omuli programu za TV ezitali zimu magazine photography charitable events n'emikolo emirala gana maka golaba si mapya agasookerawo ddala gazimba magwalo 1927 gana agaliwo ku lwaliro nga bamaze okugaddaabiriza ga mwaka 1956 gatudde ku eka z'ettaka 5 n'ekitundu abalabi ba sinema amaka gano ge tuli mu kulaba ku lwaliro mugategeera bulungi era ge galabikira mu kasinema aka Madame X akazanyibwa mwaka 1966 firimu eya Beverly Hills Cop 2 bagizanyira maka gano Amazing Race season eyekumi n'ebbiri bagitandikira maka gano muno mwe mwazanyirwa firimu eya The House Bunny eya 2008 geti ya maka gano yalabikira mu kasinema aka Hope aka 2011 atenga mu Grand Theft Auto 5 amaka gano era galimu zonna firimu kati nkimanyi nti mwebuuza nti naye mwana wa tata amaka g'otuwanira ga sente mmeka muganda wange mu mwezi ogwagatonya omwaka 2016 amaka gano bagassa katale nga gabalirwamu obukadde bwa dole za America 200 wabula gagulwa mwezi ogw'omunana omwaka ogwo gwennyini ku bukadde bwa dole za America 10 naye ku lwaliro muganda wange amaka gano gabalirirwamu obukadde bwa dola wuliriza amaka gano gabalirirwamu obukadde bwa dola eza America 2005 muza Uganda amaka ga Playboy Mansion agamu ku gasinga sinakindi agasinga ebbeeyi mu Los Angeles gabalirirwamu muza Uganda obuwumbi 800,000 mukamu makabuka mwana wa tata mbasibudde.